Gono gwe musomo gw'ebyenfukiriro gw'okuno omwaka guno guteekebwateekebwa Vision Group ng'erina ebitongole ebirala biteeka ssente mu mpaka z'omulimi asinga okuli ekitebe kya Budaki mu Uganda KLM Airlines ne DFCU Bank Kavundu bamutandika okubangula n'okusikiriza abalimi mu Uganda okwetanidira enfukiriro eri ku mulembe okulwanyisa ekyeya enjala n'obwavu. Abalimi bavudde mu disitulikiti ezikola ebbendo bintu Masaka okuli Masaka, Sembabule, Kalungu, Bukomansi, Nsimi, Kalangala, Lwengo n'endala. Faamu ya Bashiru Mayiga ng'oli mu kupawangula empaka z'omulimi asinga 216 ng'okusinga lima butuna n'okwezaabwo yalondebwa okusomesezaamu abalimi banne mu kitundu ekyo. Eyo kyava kula enteekateeka gye yassa ku faamu ye naddala ebyuma ebifukirira okwetooloola faamu ng'akozesa ebidiba by'esimu obuwanvu bwa mita ezisoba mu 8 ng'asunda amazzi ng'akozesa pampu ez'omulembe ne gagenda mu tanki ya lita omutwalo gw'omuluvannyuma amazzi gafukiriza ennimiro. Abakugu mu nfukiriro y'omulembe nga bakulembedwa Profesa Hambosveld okuva e Budaki ng'ayambibwako Josephat Byaluhanga okuva ku kitebe kya Budaki mu Uganda abakugu abalala okubadde ne Bashiru Mayiga yennyini essira basinze kuliteeka ku bwetaavu obw'okufukirira ebirime. Okwata ebirime bye tulina wano okutuuyana kw'ebirime ebiri mu Masaka ne evapotranspiration yabyo okutuuyana kw'ettaka naki nti bweba bituyana nnyo okusinga amazzi agayingira mu ttaka leni tulina obudde bwe tulina okufukirira. Oluva Mayiga nga lina abamu ku bakozi bakozesa ku faamu gye balambuza abalimi bano okwetooloola faamu eri kuyika esoba mu yika 10 ez'obutunda nga basomesebwa ku ngeri akatonda gye kakwatibwamu. Mayiga mu kwogerako eri bali banne alambuludde olugendo lwe. Okuva lwe nawangula empaka eza Best Farmer bino bye bimu ku bibala by'ekintu kino era kindeetedde nnyo okuba nti neeyongeramu amaanyi. Kuba waliwo olwentuuka nindaba nga mu butuufu naali nafuye nga mmenyese nnyo. Ono yeebazizza abateesiteesi b'omusomo guno okusalawo oguteeka ku faamu kyagambye nti bimu ku bibala by'obulimi asinga ekyongedde okumwongeramu amaanyi. Eri nze ngulaba ng'omukisa n'okuba nti kinnyongeddemu ate era amaanyi okuba nti ngenda mu maaso n'okwongeramu mu ebyo bye mbadde nkola buli. Akubiriza n'abantu okwettanira omwolesi gwa Vest Money ogunaabeera enambula okuva nga 16 kutuuka 18 omwezi guno okuba gyagenda okusinziira okusomesa ebisingawo ku butunda. Nina kubasomesa nja kubaawo n'omudaala ate mbasomese guno omwaka 2018 abantu twali badde kati tulabuse nnyo ate netwejjira ddala mu bwavu. Abamu ku balimi abeetebe mu musomo guno batutudde ebibayizi n'ebibaza abateesiteesi ne basuubiza okubisa mu nkola. Kizibu nnyo kati okulima olwaliro n'oganyulwa kujjako nga olina amazzi. Basiru alina enkulaakulana ey'amaanyi gy'atuleetedde naddala abavubuka beeyunye nnyo eri Basiru era balina okulima kw'amaanyi. Labye ennima y'obutunda, labye enfukirira yaabwo. Joshua Kato ku Vision Group aliko byatangazza ku bukulu bw'emisomo gino n'asaba abalimi okussa ebibayize mu nkola. Ono naye akubiriza abantu okwettanira omwolesi gwa Vest Money okuva 16 kutuuka 18 omwezi guno mu kisaawe e Namboole. Naye Namboole okuva 16 paka 18 era abantu bye babadde batendeka wano bajja kubaayo n'emisomo ewa irrigation era n'okwolesa. Adrian Bali Bwanika yakusakidde Glen ku lwa TV.